أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كباز الله سبحانه وتعالى atusobozesezza okuba ntumusinzizza ne tumala okuswala essalatu ya maghrib tabakkirize okusinza kwaffe ate tumuwanjagira atusonyiwa ebyo byonna ebitulemye nga tuli batonda batasobola kumalayo byonna bye yatulagira. Tugenda kusoma essuula eno nga bagiyita suratu Luqman. Kakasa nti Luqman si kintu kipya mu matu gammwe, wabula abdun min ibadillahi salihin, y'omu ku basajja Allah be yalonda. Abamanyi batugamba nti teyali nabbi wabula yamusiima. Mu Qur'ani atera okutunyumiza ku sitole za anbiya alayhimu salatu wassalamu, tuziteeko ebyokuyiga. Naye ate mu wa asfiyauhu ayina abantu bali saafi nga tebali bannabbi nga nabo baliko ebyokuyiga. Mubo mwe muli Luqman. Luqman batugamba mu kitabu wano Ibn Kathir, اختلف السلف وكتب الصلاة سوكم بالسلام بايا وكان مسجون في لقمان. كان نبيا ومسجو يدل للنبي أو عبدا صالحا من غير نبوة، يلي مسجى مرونغو فورونغو فونا النبي وكفنا تايتو okwogerwako mu Qur'ani wano nga si kintu kyangu. Olaba ne kumukolo obukolo okwogerako kuli baddala ddene, naye Allah okuteeka mu Qur'an bisaanyizo ki? N'atugamba ala qawlain, abamanyi bayawukanamu emirundi ebiri. N'agamba aktharuuna ala thani, abasinga obungi baagenda n'ekyokubiri nti yali muddu abdun salihun min ghairi nubuwatin, yali musajja mulongoofu ataali nabbi. Ibn Abbas mu tafsiri wanaagamba ne Ikrima ne batabiina abalala, kana Luqman abdan habashiyan najjaran, yali musajja muhabash nga mubazzi. Omuhabashi mu biseera ebyo ebyedda yali mufirika, yali mu Afirika. Mu biseera ebyedda ezingiramu ensi zino, tujjukiza nti nabbi yasenguka n'agenda e Habasha, kiri ewaali kabaka ayitibwa Najjashi. Olwaleero awali Ethiopia, awali Eritrea, awali Djibouti, oba oliawo Somalia, mu katundu awo akafu ak'abaddugavu wewa amanyimawe yali asibuka. Allah n'amwogerako mu Qur'ani muno nga bwe tujja okulaba. Ssuula eno tugenda ogitandika, saba Allah subhanahu wa ta'ala atusobozese Ramadan egenda okuggwa oba okutandika nga tugimaze. Bismillahi rahmani rahim. Alif lam mim. Tugambe ezennyukuta nsirifu. Allah subhanahu wa ta'ala yamanyi lwaki yazisirisa. Tujje tukiraba emirundi mingi. N'agamba tilka ayatul kitabil hakim, tilka agagali awo n'agayise n'agajja mu maaso
gogenda okusoma mateeka tilka ayatul kitab ago mateeka twagasse mu kitabu kyaffe kino alhakim ekiramuzi ekikuteekawo ekyokukola ekitakubagana kitali mu nsobi ebitabo ebirala ebisenge byonna biryamendebo bisobola okukyusibwamu kino tekisoboka kikyusibwamu lwaki wadamat kalimatu rabbika sidqan wa adilan la mubaddila likalimatihi wa huwa as-sami'ul 'alim yagwa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina tekikyali amendebwa atolo kikayinza kukikyusa amateeka gali wano singa yali constitution nekitufugisa abamenyi bali bakwotingamu ndikusinziira mu suratul Luqman mu aya bweti kikina kuba bwekiti abantu bagidibira erikola nga Allah yagadde kuba yo si yakudibwa Qur'ani eno akwagise nti mateeka amawandiike mu kitabo wano agataliimu nsobi lwaki temuli nsobi kubanga si magezi gaki ga muntu laisa biaklin bashari magezi ga muntu Qur'ani yakka inna anzalnahu fi lailati alqadr yakka kubiri ekitabo nti kyakolebwa kuno mulimu ki mu Qur'an tufunamu ki bafu abatonde abasangibwa ku nsi kuno lwaki tusobola kubeerawo nga tuli constitution afahsibtum annama khalaqnakum abathan tulowooza twabatonda mubeeraawo kugira butaala nga tewali constitution ebafuga ekisooka nolwensonga eyo twalina okusangawo constitution etulaga ki Allah kyayagala kikyatayagala abakugamba nti Qur'an eno erimu hudan erimu ki obulungamu bwonna obutereevu bw'ensonga buli mu Qur'an wa rahmatan lilmuhsinin abaneeyisa obulungi mwe batya okusanga rahma eki okusaasira kwa Allah onoba weeyisizza buli bulungi ojja kusanga okusaasira kwa Allah oluvannyuma lw'obulamu bw'ensi eno songa ne ku nsi ojja kusangako rahma onoba weeyisizza bubi n'otagoberera huda eri wano bwe n'osalawo okugoberera ebyabajjajjaabo nga gwe olowooza nti be baalimu abategeevu kigambo ekyo kibanyigiriza nojja okumutegeeza nti bajjajjaffe tebalina magezi agaseeko ojooga era yabagobako akategeera kati Allah baba bagobyeko okutegeera ndisinza okutegeera naye abantu okubagamba nti kino tukireke yadde bajjajja bakyagala tukule kino ekya Allah yadde kikaluba abantu ebintu bya Allah babiwulira nga biwumira wayolidde ku muceere ogulimu amayinja osirabujja nnyo omuceere nga gulimu amayinja naye guliika tukumira ku lwabutaakale ki Qur'ani ne mukigamba wali omuceere ogulimu amayinja ate byabuganda kubiryanga omuceere guno gwetabya basnat ebyabuganda towuliramu tewuli nsanja bavu naye ebya Allah byonna mubiwulira nga bikaluba naye Allah agambye nti abo ekitabo kino mukitunuulire n'eriiso jjoje kyava eri Allah nekikireese kujja kulungamya nsi yonna sigaganda abawarabu abawarabu bonna baali basiru bakadde baabwe mu byensinzi abasiru bajje abawarabu baali basiru abaaliwo baali bageze siwe kiri tubayita aljahiliya alasri aljahili omulembe gw'obutategeera byonna ebyaliwo nga Qur'an tenajja byali
byali bitegeevu kati Qur'ani bwe yajja n'etuleetera ffenna ensi yonna kubanga bannanga abaganda balina ebyabwe abatoola ebyabwe bannakenya ebyabwe abalungi ebyabwe buli bamu balina ebyabwe naye Allah yatuleetera ekiri uniform kimwenna musuule ebyammwe wano weewali ki hudan obulungamu Allah byayagala biri wano era banabigoberera ku bajafuna rahmatan okusaasira lilmuhsinin era banayisa obulungi bino ne babitwala ng'ensonga obulaba obusiraamu buli comprehensive tebwina kukaleka bweru buli kamu bwakazinga buli kyoyagala okulowoozaako weekiri wano ng'obulabubulwa bwekiri naye nga kyo weekiri obusiraamu butwagazaaki Allah yakoladde ensi ye eriko ebimera kuliko ensozi kuliko ebigga kuliko ennyanja kuliko empewo nsi ye ng'agiyisenga ennyumba waggulu n'ateekayo sakafan mahfuuda akasikoya qad zayyana samaa ad-dunya bimasaabiha n'ateeka amataala tulabe byonna bikolera ggwe nyanja emigga ensozi byonna bikolera ggwe ensozi mugenda ne muyuzanjuze wali nemukasagala kati kkubo lya kolansi neeterawo ekkube tukoye ebinnya byonna baabiwa ggwe nabwe onoomala okuzimba enjuuyo gwe nnyini nnyumba n'ogiteekako ki mateeka nyumba yange eno newet ffe tuli ku nnyumba tuyita daaru addunya ennyumba ey'ensi fenna ffe tuli maama nyini nnyumba tabaana mateeka abanago teegano walimu amateeka wano enjagala abantu mukaeko alladina yuqimuuna salaata enjagala abana abeera ku nsi kuno nga bakola ki bayimirizaawo ki sala alladina yuqimuuna salaata nyirinjagalo kwe tuli agamba muzze ku nnyumba luwerezeeko emyaka 15 njagala kutandika kusaala eswala ziri mmeka amakumi aga eswala zaali aga Musa n'agamba nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam akuwadde eswala mmeka simanyi masoma miraaji yaliwo ddi basiraamu temukyasoma miraaji basiraamu temukyasoma miraaji yaliwo sikulwa mukalangajjo nakulwakutano mwabivaako babagambye mu miraaji nti Musa alayhi salaamu abuuza nabiyuna Muhammad akuwadde eswala mmeka kuba Musa tumanyi balina okumuwa eswala teri yonna gyayajja tebali kusaala egy'obudde manyi gyobakola mmeka ndi bansimbyaga alaba lyofudde ddayo bakutendereko otherwise mu kibiina kyo temuli ajja kusobola ebyo tyaliiyo eyejjana abantu bo bakubyemu ejja watulira okula ayina ekisa yakolaki naddayo by Allah Musa in experience angambye ompake kingi ntemeraako nezisirameka ana mwezi nesinga kyasigala 45 twali zisadde tutya olaba n'etaano kati mutuddeko bunkenke naye ekibatuuzizza wano kuba ndi mumuwangudde singa ewangudde mwena muli bamutumainin muli batebengevu kuba singa ewangudde buli mawulira mukimu kimulimu nkeka ne bajja nga basala nezisigala mmeka n'agamba fahiya khamsatun nzirese 5 practically mu kuzikola ujiya 50 naye nsigadde nsasula bwe kyali tasula 5 buli swala gy'omalizo ziba mmeka 10 nsasula bali magharibi ewedde tusobole okumakinga n'obuwangazi bw'abali bawanganga emyaka 12-13 obuwangazi balina bungi naye ng'emirimu tebagikubitamu sola ebeemu emu naye fe tulina kutono naye bakola ki bisaamu
bakubisaamu buli ibaada gyetukola buli kirungi biashiri amthaliha bakubisizaamu abazze ku lubaati lw'ensi eno mbaagala mu mirimu ate mwina n'egyammwe naye egyange jjo gijja biseera bitono esole mayina kikakika ng'otabula zino eziffe eŋŋanda ekugirwa omusame allahu akbar mukimanyi nti bwe tuba tusaala mu kyama sipiidi gwe tutambulira sipiidi gye tutambulira masoma mu lwatu ani abagamba nti sipiidi za njawulo allahu akbar bismillahi rrahmani rrahim ebiseera gizi mukyalo ebeereeta tulina engeri gyetubizannyamu ebyekyama ogeramu ki obukodyo ey'olwatu ogenda ki nkola agamba nti ebiseera bya allah byatulaga bitono ebisinga byaffe idha lisolati min yaumi ljumua bisakowola kultojima mujje musaale tasawu ila dhikirillah mujje musaale wakaru lbaya mulikirawo business kusuubula kutunda mugende musaale yebagamba jange swala ewedde faidha kudiyat sola esola beggwa fantashiru fi ardi muddeeyo musaasaane mu nsi temukolemu ki mubtagu min fadlillah mugende munoonye ak'okulya kikuzza abaana fadhkuru llaha kathira eyo gye mba mumwerera kwani allah temumwerabira otamuafe butegeke sikusula mu muzikiti saala genda okole komawo saala genda okole aba butukuzabuli bayonjo oba buli tufuna wuzi buli kadde allah agamba abantu abazze ku nsi kuno omulimu omukulu gw'embaagalamu alladhina yuqimuuna assalata twebaza allah yatuwa okusaala kuba singa tetwali mu kusaala tetwalyogedde ku allah twali mwerabidde nnyo naye banaye tubeere ffe singa omuntu aba tasadde girwayinza okwogera ku kigambo ekigamba allahu akbar allahu akbar yasaala akyogera ddi naye olaba bwagenda okyogera nga yazina allahu akbar allahu akbar akyewulya bwe kivuddeyo نبكي من سورة الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ما تاكلا نفسي نفسي تسارة bali kyogedde olaba omuntu ali mu sola bwali mubugere ennyo ku allah erinnya lya allah walyogerako ennyo twakka wansi allahu akbar samia allahu uli akagamba allah samia allah liman hamida allahu akbar allahu akbar ala abyogera tasobola lwaki essola erimu zikiri esola twagamba yempu basitoli atugeza giyitira yesedduge sedduge yakivulaganasa empu gyebeera muki wakati etugamba nti erimu empagi zonna erimu zaka zaka we muswala erabikirawo owayo ebiseera abazungu bwe baba bavunula ebiseera babigamba tya tali muyizimbaye ebiseera gyeki esowayo ebiseera bwewaddeyo sente allahu akbar allahu akbar ekigambo allah muswala omuntu akigera emirundi emeka eyo lisaaki mugende mugikole ojja kulaba nga omuntu akadde eswala ettaano olunaku abalibwa musajja abamanyi okwogerako allah abamanyi okumwogerako akurullah dhikran kathira mugere nnyo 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 ku allah atasala anayogera dde wasabbihuhu mumutendereze bukratan wa wasila subhanallah subhanallah wasabbihuhu mumutendereze akagamba asala subhana akoogera dde naye kuba wansi bappa subhana ربي الأعلى وبحمدي أقوم سبحان يجبري سبحان أتسحر أقوم كسالي قوي فند يجب سبحان كيكا الله يقول يا جنبه سبح يجري يجب سبحان ربي الأعلى سبح اسم ربك الأعلى
nabbi bamugamba tendereza nnyo ekigambo subhana oyo wa waggulu ekiva ku mumwago nabbi n'agamba ekigambo ekyo si kyangu Allah nga bwakindagidde kankiragire umma yange n'agamba ij'aluha fi sujudikum nkigambye mukyogere nga muli mu sujudi kituva tugamba subhana rabbiyal a'la ate bwe bamulagira nti gamba eri surati Waqi'a esembayo musabbih bismi rabbikal azim kati baŋŋambye bismi rabbikal azim eri abadde a'la ne umma nange kanjibbireko nammwe mukyogere bakiŋŋambye mukyogere fi ruku'ikum ij'aluha fi ruku'ikum kifatuka subhana rabbiyal azim bakiragira mukulu n'omukulu bakitulagira si bintu bipange pange ebyaffe biri ku oda n'ebyabannaffe bipange lwaki judisi amitaniyo yayimba enjira balokole judisi labiriye okerakoaka banyimba luyimba kizizikiri n'abateerawo ezzikiri teziriko bwino yayimba bulungi eddiini yaffe si yakuyimba basiraamu bintu byabiri Allah judisi babiri ebyayimba ekenya tebabitegeera abadan ekongo tebabimanyi mwaluka tebabimanyi ebyababiri tebabimanyi ni Allahu akbar bakyogera eggulu e China mu America mu Canada wawa fenna tukogera kiki bino bipange siramu mwagala eddiini yamu ebyaffe bya Allah tebiri mu kupangirira e China tebasala bwosala wano ejudisi byabire byayimba tebabitegeera nga mali kuki bulijjo mbagamba wano nti Yesu nadda olwaleero nga Yesu yakomyewo ekyabalaza nti ye n'agenda mu kiyinda n'asanga bwe basaba n'ebiri mu kereziya bino bifaananyi bya Yesu ali bwerere musajja wattu bamukubira omusaddeko wano wokka Yesu ayinza okukkiriza naganda ekifaananyi ekyo kya nti kikyo ssebo nze ali awo nti ebyammwe byenna mubadde nze ndi bwerere mu bantu ndi beseevu mukijjeeyo bayimba buyimbi b'eŋŋoma abalo kuli mubala bwe basala dansi bali mu kusaala ali mu dansi yennyini bwidde byambyati Yesu bwe yeetooloola ekiyudaaya ne yeetooloola ennamukozi ne yeetooloola atera okuwunzika bonna nga bagambye mbagala mu muzikiti kisooka mwambala bubi ngene mulaba bambala ng'eddiini bali ngulu eri sigana bwe yakategeera mu bigalo ate kuba muzikiti benze kutya okujja wali wakatugeze mu bigalo amuntu ffe tugenda mumanga abala tubigaanyi oyo tusi Yesu ddala ayinza kukkiriza enyangalanfu abakazi be babulira emimba ku basajja abantu bazinyi mazina ebifaananyi biri muli atayinza era bajja wanagamba mwambuke mwenneebyo ebintu mwabisobya abakazi babeera bokka abambadde Maryamu alayha salaam Maryamu yambadde ng'omukazi omusiraamu mwenna bwenjagala mwambale olowooza babishopu bwe bajja ne tubasiriza mwakirebe ekyatumala mulinde olunaku Yesu lwalidde mugenda kwayo byewunyisa abagenda okusooka okumukolako obulabe basiraamu be bagenda omumutaasa abagenda okusooka omukolako obulabe be bali lwaki liirwe eribeeyiise yaabwe agamba kujja kukolaki tetugenda ku buzibu okusondeka amazzi abanga abazze please wuzu temuyingira nga tumuzijiri amazzi tegakyatumala nabbi wa Allah tayinza kukkiriza kubeera mu ddiini ziri tekisoboka n'omuntu wa bulijjo ennyambala bwagiraba ya buseebu yani yabalagira okujja n'engatto engatto zemumuzirike wali tetukolayo ebintu byonna ne bijjula wano era abadde abanene tubaga ku ttaka sibo ebyenyi babyagala wano ku ttaka kakale twala olunaku Yesu lwalidde alinaye simanyi talitusanga twayirabye ebyeneyo saba Allah mutusanzeyo kubanga agenda kujja ng'ekiyama kituuse nno alladhina yuqimuuna as-salah ayagala abantu basaala eswala yammwe yeeyo nga bwe tugikola wano webagikola egindi n'ekindi mu nsi yonna ekyokubiri wa utuuna zaka asa atwagala ku nsi kuno okukola ki
tola zaka naye zaka bannange yakaluba wano bawuza basemoni yatodde ku zaka buli moja gaseka siina leka sobala mu sente z'ofuna omwaka nga ziwerwa emiliyoni emu n'emitwalo 4 oba watuuka okuwa zaka wahum bil akhirati hum yuqinun njagala abantu abanawangalira ku nsi kuno abakkiriza mu kitabo kino akakasi nti tibabeere bagwemu wasiwasi ey'olunaku lw'olunaku lwaki akakasi nti bye tukola wano enkya baliyo okusasulibwa olunaku lwaki olwaleero kula agamba nti eduniya mazraatu l akhira eno nnimiro yaki eduniya nnimiro yaki wano tusiga naye walayi waliwo abasiga ku njiri asiga kubasasubira kungula ki wano we tusigira byosize ojja bikungula nkya enkali eddi lutandika nga bakubise asabika nti agenze eyo yenkyayo obutandisa okulaba ku makungula kubanga obulamu bwomeze emyaka 6 ozanyiddemu buzanyire kirabanga ennyingi ekisambu kirabanga ennyingi ekinaano kirabanga ekingi naye waliwo abaamala ku nsi kuno emyaka 10 ekigulu ky'ekikumi kyabwe mu 10 ne bagenda abamu ne bali ekiriro ne bagenda naye balabanga abaamazeeyo essaawa ku nsi nga tebaluddeeyo nga tebaluddeeko okuva yesu kugamba bukyafa kuli mwaka 2015 awo waliwo abaalya 2 waliwo abaalya 10 waliwo abaalya 6 waliwo abaalya emyaka 5 bajja kuba banyumya kumanya abaava fwe ensi bebevuddeyo obuko bukulowoozesa kana abaawererire 10 tetuuka webale nnyo ssebo olwokuba oli olwabbeeyi nnyo bw'obawo ensi yonna ekolaki alaga nti kam taraku min jannatin bameka balese ku minsuku sabazirikajjo sabazakyayi ali mututusegekakondi nemirabo noga nti eri nago majaani nga temuli muddo onna gatukula bameka babirese mwagenda wa uyunin ne baleka ensulo ne baleka ziddaamu ezente ekwalo tekyagenda nakyo wamakamin karimin ebifo ebyebbeeyi ne bagaa nti yabadde mulamuzi omukulu mu ggwanga Francis Bara abadde asoma amawulire okumala emyaka 3 wanamatin kanu fiha fakihin ne baleka ebyenda bye badde mubatira ne batasigere muruka kusambuza buyonjo aligakabanga agere mu ttaka yalla agamba nti olunaku lwafa fama bakat alaihim ssama eggulu tiryakaaba tibo weetu tirifunene wadde ensi teyakaaba wamakano mumbayin ate tikaliwo okubuka eryo olwokuba bali babbeeyi tikyaliwo ebbeeyi yo eri Allah wano ku nsi tewali bbeeyi kola ebyo binatuusa eri Allah ng'akusiimye Allah tugambye abanaasaala ne batoola zaka ne bakakasa nti enkya lujja kujja batusulibwe ulaayika abantu abo ala hudan min rabbihim be bali ku buluŋŋamu obwava eri Allah wa ulaayika humul muflihun abenkya nga bukedde be bagenda okwesiima abatazanyira mu biseera olwo tulinga abayizi abali mu ssomero abayizi ababeera mu ssomero mubatunuuliranga nnyo waliwo ekiseera ulaayika humul muflihun ekiseera abayizi we beesiimira abayizi tiiserukiraba abayizi nga babuuka ne bakadde baabwe abaana ebibuuzo byakoze eki byakomyewo maama abuuka taata abuuka omwana abuuka ulaayika humul muflihun beesiima lwaki bakozesa ebiseera mu ssaawa y'okukozesa ebiseera byabwe ne bafunamu ne basanyuka ne basanyusa bakadde baabwe abaazannyira mu kiseera nga bali mu firimu baabeeranga mu kasooli ngeno basomesa obudde baba bakola ki omwana yagenda ku pepa n'ateeka ku linnya lye nze ebyo byannema asa nkuja bamasita ebibuuzo bwe bidda
n'omugamba nti genda okebere muyinza okuba mawulire mwoli agenda aba amanyi eki kyeteekako ki linnya abajjagenda teyekutakola ki teyesuubirayo yazanyira mu biseera ebyokusoma mu biseera tusoma edduniya kusoma walekati tukola abantu bajjaganye babuuke nga bagamba ha umukra'u kitabya mujye musome ku kitabo cyange nabe Allah zampadde mu kusiiba mu kusala mu kusadaka mu azkari mujye ndio makula inni dhanantu anni mulakin hisabiya ndinga nkakasawuli basaka kye musoma ndi bajja kukibala n'ekiteeka mu nkola huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya kutufuha daniya abakolera mu jjana nga bali eri mu kunoga bibala balya naye nga bali kwasa ekitabu kye mu mukono omukono is it agenda kukaaba nti ya laitaha kanatil qadiya wowe yaye sika tetuzuukidde obulamu oli yasembayo ma aghna anni maliya zina siraba mugaso alaka anni sultaniya naye n'obufuzi n'obuyinza nga njagire kikolebwa bino tebinyambye ebyo binyumyanga ebigambo kubaayo ne bijja kubeerayo ng'abaana bwe bataaba n'ebibuuzo bikomyewo bwe bajjakanya n'ebibuuzo bikoze eki wajja kubayo ebitundu bibiri wano tulinga abayizi bali amasasula alipooti zaffe nga bazitukwasiza tubinyumyanga abinyumyamu obunyume saakaasi naye enkyagi ebiri olaba abantu nga bajjaganya olaba abantu nga beeyagala olaba abakaaba ng'emyaka 5 gyeyamala ku nsi gyonna oteya ebiseera baatugamba tusookokeko ekiro tusaale sikali baseka basomera eswala y'ekiro abantu wallahi ekiro wazibu nawe seeko obimanyi tuvudde wekivugulokokeka naye nabagamba wano abasajja lwe bakuba ebikonde abayita batya akiyawo nani Mayweather abantu bakola okukwandisa bye tulira mu ddaako kikimulagora agera kwaddaako soka nno kyaleyo ebbiri nti tulinda ŋŋumbi ŋŋumbi kiki tyobusajja kukuba munne kikituleese wano budde allah wasinga okwagala abulindamu asaliremu bakolemu azikaari allah tulinda kikonde byesula tunyumya tebagenda kulya ddaaku nti tebatusiba tebanyerako ebbiri kulinda kikonde kulaba ani asinga okukuba munne mu kyenyi ate bagala ekikonde kimu kibagala kyekino bwe kikwata omugongo ekyo kifu abaleeta kukubagana kwekube abaega ku nsi kwekuba atone munyumirwa buli bityana ekikonde bakikubira wa Sheikh tewebaka kutulo yatugamba ewange kyatebbi tulinda mmendi mwezi fulani kulaba wether ani akubaani babaleeta mikukubona tulaba nti obulamu bwe tumukozesezza mu kintu kyatuleeta mukimanyi obanidde abo bafuwa vuvuzera babaleeta kufuwa vuvuzera obulamu babukozesezza vula lorongo namba abo bafuwa tebasadde kalibi neisa kyagenda kusaala kikisinge wangudde babaleeta ku kisingo tumukufuwa vuvuzera zaffe tunyumirwamu bunyumirwa ogenda gw'omulimu mala okusaala ofuwa ekitanga tekosulakosuleko tebannasa ekyatuleeta okukola olunaku tegesaga kukijjukizibwa ng'omuyizi musomera naye mwana gwe ekyakweta tokimanyi nga takimanyi bade bali mu kibiina basoma ali mu vuvuzera awe ojja kulaba ebinaava mu vuvuzera bwe bitaba evuvuumiro ojja jjuwulira Allah agamba nti ulaika humul muflihun
abajja okwesiima be bategedde kiki ekyabaleeta kusaala zaka kukakasa nti byetukoze byakusasulibwa tuli tuna bannange wamina nnansi mu bantu tulina byetulabyemu aye mugiwulire nayo Qur'ani yonna ya ajaibu wamina nnansi mu bantu eriyo group man yashtari oyawaayo sente zaagule lahwa alhadithi abamanyi lahwa alhadithi bakigunula kino tujja omanyi Qur'ani buli kwanza agisoma ekikuba okufa ekikola kino gwe kinakuba wanika ku mukono ndekyo kyange Allah agambye ate tuwamira nnansi mu bantu b'osomesa awo nange mwende asomesa Allah ayinamu baalabamu be bano man yashtari lahwa alhadithi abawaayo sente zaabwe ne bagula lahwa alhadithi emboozi ne bagula zi CD eziriko emboozi ey'okwegayaalizaako abaganya abavunula emboozi ey'okwegayaalizaako gye bateeka ku memory gye bateeka ku CD bagamba yali ategeeza alghinaau ennyimba mu bantu mulabikayo abatadde essira lyabwe esente zaabwe bazimalira mu kugula nnyimba ennyimba ezo zibamaleko ekiwaalo mbuzitereke mu muudu bebale batibaliyo nterakaawo lwagundi terakaawo lwagundi abaana batunda ennyimba osanga bajaleedde enamba alaga nti ndagayo abantu abatadde sente zaabwe nga nabo bakyamu mu kugula CD ez'ennyimba bamalireko ebirowoozo mumanyi ennyimba zemuyimba ennaku zino agikagwa ennyimba muzimanyi zemalireko ebirowoozo agikafuba agende mwine ennyimba zemuyimba ennaku zino gundi mundeeri owulira nga ali ku zikiri ayambwa alhadith ekyo kikuti kadde nsomesa abakyala mudalasa bampise mbasomese okugamba abakyala bwesi mukoze omulimu munene nnyo mukono n'abaana baffe musajja ngabaawo oba munaddiini bwagenda ne weekolera ebibyo adde omukyala mukulu ne muyimbiramu oluyimba olwo ne mugamba alunyonyola abawala abatoototo mama wange wuli oluyimba luno lumukuba ku mbaga kundi mundeeri abakazi bonna ne bawulira nga bafa njagala mufe kuba ebyo bimusinga okwota kyo temubyagala mukazi wamu bavuunulire omu n'akola tafsiri n'agamba nti seeka kuba mukwano ate bonna ne baseka ne mukwano basesa ekyolowooza tafsiri yo nfu bo bamanyi ekituufu ne mugamba nti bugambe atulina mukabawulira ebintu byammwe owulirira ddala ese baseeka ku mukolo gwa kitiibwa ibaada kufumbiza n'oteekako gundi mundeeri omuki abasiraamu temuseka ebyammwe ebyo bye mwagala katubireeteko na wano mubiwulire kuba muki sheekha temutya mubigula sente zammwe kyewuunyisa abantu abagula ebintu ebigenda okuweweeza emitima gyabwe hadith lahwa alhadith hadith Qur'ani Allah yagiyita hadithi afi hadha alhadith تعجبون إنه كذا جيت حديث ليه حديث النونجي ليه قبلوا بقرأ حديث إذا كان بيجيلو كلاو مزبيرو وزو
nenga wallahi tebirimu mulamwa buli lunaku abayimbi baleeta ekipya naye nga mu butuufu si kyekyali badde ekipya gyakoma okuwulira gyemukunaakakantireka akafulumye kati muli wano mugenda kusala buli kumemoreza mmwe atani agiraba allahu akbar buli mundu eri aliwo buli swije kweka bintu byammwe mubyagala olwaka olwekirimu simu za mwezo ndazijjuddeko ebyo mekakondekajjuddeko ebyo tukole tutya kati tukabuulira gyemutaliga tukabuulira ebyannabbi yunusu ebyannabbi no tulina kubabuulira ebiriwo kati buli muntu ategeera azitowaki ebibawummuza ki naye nga allah yagamba nti ala bizikiri llahi tatmainu lqulub ayagala okutereera omutima guggwemu wasiwasi bizikiri llahi ajikirire zikiri tatmaina lqulub emitima gijja kukolaki ijja kutereera wasiwasi ajja kuggwako ogenda nedda wasiwasi ali mu buyimba obwo bw'okateekako ino nga bw'oyoza engoye owulirira ddala kiki tutalekawo obuyimba obwo bwagundi walmwafiru ekke sheekh mwenna muyongobera mufuti naafa temwina kyebuli kyemwawulira wadde mukulu era egyegyo emyaka ekke masha allah badde azze addala akawa mwana abadde azze ng'afubutuka ddawa abuze umma erinnya liyiwa sittono AK47 si kikajjo uganda si lumuli abadde azze erinnya lyaki abadde azze kubaka emundu mumutegeere naye emundu twali gisobode abaana bamwe badde bagenda ku kizibu naye allah n'atuwummuza amuli kimujama ekibaguza ennyimba ezo liyudilla an sabilillahi omulama baagala kujja bantu kuki kubonya allah ewali batoterawo zikiri ala bizikiri llahi tatmainu lqulub kubula ebirowoozo bikulowoozese njaa ti awali omukolo okutereera obulungi abantu ne bakkalira yoteekako ebyo byammwe bino byebituufu abantu lwaleero bulokole mukifo kyokusinza allah bali mu kuzina buzinyi mazina liyudilla an sabilillah balowoozesa abaana baffe nti ebyobusiraamu biggoba kutula butuuzi wali genda eri noonya ebyekaliba enjole amazina gabuza olwaleero ng'omuyimbi omututumufu yazze ku kisaawe awo oyinza okulowooza nti mu kitundu mulimu nagenda okukyala nga babadde bateekako enkofiira bazikubye ki omuyimbi omunamajja saibu nayitako eyo mpolampola ngaasaaga agwa ku munini aji muli wumu atuziyo buzibu empoza bugimanyi ageze kukola risaaki awali okuyimba waliwo okubuza era mwalaba gavumenti yatuyamba nnyo waliwo ekyali kizze nga bakiyita kimanso mungu n'atusaasira gavumenti neetakyamuyimba tuyebaza mu ekyo omwana yagenda nga ku siteeki ateeka mu byagala najjako akagoye ak'okungulu olwo oluyimba bulugenda mu maaso nti tannako olwo gye balaga najjako n'ak'omunda akatonotono tunagwayo obukalo bugenda okujja n'akatono akajjako n'ayawula ne bawere ne basayininga endezo bwe ziweddeyo bawulira tatmainu lqulubu bateredde kumbe yawe amansula bulungi aba amansula ki gwali gufudde ate gujja kukomawo allah banatasaasidde gujja kudda saba allah gukomewo nga tugenze
agati anedda sekaleka osimini tawo osimini tawo kuchaba yako chaba kijja kubasa yudilla an sabilillah bighairi ilm babuza abantu ne babajja ku mulamwa ogwabaleeta wano ekkubo lya Allah naye nga fil haqiqa byonna babikola bighairi ilmin awatalikola ki babikola mu butamanya singa baali bayina ilmu tebalikoze ebyo balikoze ebyo byebateeka okukola ki wayatakhidhuha huzwa ebya Allah ekkubo lya Allah bo balifuna byakujereka ebya Allah babijeregera ddala era kumbuka nga tutujja ku meeting nga wano mugambe bannawo nti bismillahir rahmanir rahim embaga byonna ebintu tubitegedde yani agendo okutukubira kusanyusa abagenyi abalina mugenda ne bagamba eti sembogga ababikampala bali muligalaga sembogga yani timusajja ali awo akuba bungi televizini livaayo mukyali ku sitendadi y'amagaali ate nga mugera binankanyi alina ebidongo bye temuli kukidokona ekyebina kya sinemega musajja watakuja kumi eki ekidongo kirungi kiri ku sinemega sheekhe abakar tutya ate mweta biri mu milioni omuntu naga nti ekimutindeko ekyano munonye ekirungi mu eriya muno eri bwaffe bya miliyoni munonye bya mirundi ebiri etaali alikoze eki okukoza mubwete etaali musula esonde kyakanaja ebidongozi yange oyogera otya agali ye mubamanyi mundu asikolaki sikyagala mukatunulya ndiya ebiroko nti bibyagalira nti babikyaye omukazi okugamba zanga omusiraamu yaganne nammwe abannammwe kasalira basanyu ki nti abadde ogamba oti hagire ku buno banne bwe bajjira asiba akanankane kakota sheekh kaboga kaboga akasibirani kaboga kyako yakhikeri olwaleero ekiyitibwa ebyakyagala era okyogera n'okutya ng'otya bakaha oyo naagenda okwogera siseeka yasituse nti mulinde munakiwulira ogeo kiteeka nimajje ŋŋaga nti abagambye eki sibyayogedde abagambye eki abavubuka babitegeredde ekiteekisheekhe kati nawatalimu sheekh ati sheekh sabi agenda okwogera ku bikolagana n'ebivuga okufuna okufuna nga agenda okufuna ebuzu at least tuleete huudu embaga agisi akakikoze ki baagala biri ebirimu akatyankalano buli muntu n'abanga anyudde enjaga emikolo gyaffe no zamugira abasiraamu bagamba nti ebyaffe wayattakhidhuha huzwa ebyaffe bye twabagamba nti bidhikirillahi tatmainu lkulub bye twabagamba nti okwogera ku Allah emitima gitebenkire bye tebakyabyagala teryayagala ulaika lahum adabun abo nja kubawa ku kibonerezo muhiinun ekijja okubalaga nti be bawansi waliyo emikolo gyaffe mugiraba mutya tubadde mu ddalasa neŋŋamba abakyala abo balina ilimu nnene nnyo ne bagamba bamaama olwaleero abaana baffe bafumbirwa fil haqiqa bambi nga tebalina kyebamanyi naye wallahi ne mubakolera shiriki gwedalabanganako twadisikasinze ebintu bingi nnyo ne tutuuka ku nkoko gye bafumba enkoko emumanyi bye bagiteekamu omusaayi gw'omwana omuwala gwalwalwa buli mwezi baguteeka mu luwumba olwo ekyo kiwulya n'amatu gange ku lediyo bwenti ng'omukyala aga nti ekyo tetukikola mu bubi kuba kulongooseza omwana oyo gy'alaga kola byonna ebivubuka waliyo biwunvu
byali kiki typhoid mbali ku luwombo oluwombo abalala muyiteekamu akaggalanda astagfirullah alazim akibira nsonyi subhanallah akaggalanda akaggalanda kekaliwa byakasembayo ku muntu ebintu mulina okumanya basiraamu mulye kyemutegedde bakadde baffe bye batuliisa byakasemba ku muntu akaggalenda muwulira akaggalanda n'olowooza kasumaali abantu tulina obuzibu abakazi ffe tubibabuulira nti basiraamu muli bakazi basiraamu mwabasiraamu mugenda ne muva mu bintu ne mugamba nti kuliko senga wajja agenda okukola ku luwombo olwo aba butambala tamida atalina nsonyi ku dunya wankwakira aga nti bintu byona bino mwabitegese akaggalanda kikyasaba awekali atagenda mu muwekere akira kandiikire apaatunemye mumugamba bwe kyangu muwala akakubulidde akakisenga akaggalanda kikamanyi weyambe undeetera akantu ako akagira ki kasumbuusa akasembayo nkaagala ate mu bwangu olobeka apeeno ajayimba endogo ya Buganda agenda kutya nagisi ekitiibwa kya Buganda kyava kyekyo era tamwe mukikuume nga mukikuume nnyo nga mutuliisa olowooza banyina kitiibwa kiri kya Bulange kwenzi bali ku kitiibwa kiri kyava edda abazire nnyo abaatusooka bali bakiteekika ekikoleka kiri muzira obirowoleza biri mu siyaasa biri mu mbaga ekyo kikoleka kiri muzira asa olwo olutalo lwennyini tekikoleka ebintu batali basiraamu bye bakola mbu babikola mu bubi omwana ono bwe mutabikola ne basanga nga oluwombo mwamuwadde muntu wa bulijjo nabaganda alusi bintu mukyala mulirwana nti oyo omwana nze temunnenya filhaqiqa abakazi abo babadde ne discussion eri open ebintu biki mubimanyi kiseeka waliwo n'ekirala nti ye omuntu ng'omusajja afudde bakazi babituwulira omusajja laafa ye bakira empale y'omukyala ne bagimwambaza ne bagimuzika naye sikiwulira nga nakunze kiwulidde bakazi nze kiki ate bonna nga bakimanyiga bwe mumanya nsata koze kituufu nti ye kiba kitya baba bagemba ombuki oba si ekyo balina ekigoye ekibafugika ne bakiteeka mu kitooke ebintu ebyo tebabibuulira baunzira abaohum bakata bamwe tebabibagamba omukafiruun mubigayaliddemu balina sitooli nnyingi zikakiki ate nga babimanyi bulungi olowooza kubona alinda sengawe ng'ozalina byagenda omugamba ate mugamba oyo okusaala tekisoboka bantu bononefe sengaffe bajjajjaffe ebyo obusiraamu bwega nti abantu abatakugerere wano bali ku buzibu naye wallahi ekyomukisa omulungi ogenza okuva mu ddalasa nga bamubakaabya n'okukaaba filhaqiqa bakaabe abasiika ebisinga obungi tubikola butamanya naye nga bakazi bakulu bakadde bakola ebintu mu butamanya anti lwaki bakadde baabwe bajjanga babibakisa bintu byankiso tebyogerekeka kati tugenda okubijja basiika babimanyi bannange twafa dda ebyalo sekasobola okubyogera ngesina era nawaliriziddwa nonyezekaakai kyateeka okugula nkasomye bulungi nkasomesa nyina wembijja temubimanyi ekyo ekyomukisa omubi ensonga lwaki tubigenda tumanyi kibi nnyo biiznillah nja kukagula nkasomye balula batya abaana ennyimbe bafumbiza batemuwulire kakiki abeera egifu gye tumanyi akugambye nti abanajeregi byaffe ne bakola ebyabwe nga tebalina we bajja
ekigendererwa kujereka nja kubakumbya ku bibonereza ebiruma olwaliro obufumbo bwaffe mubulaba obulabwe butambula aba yabuvaamu ababwenyumirizaamu leero batono lwaki kubanga ibaada eyo abantu bagitandikira ku musingi mukyama akikagulanyiriza okunjulira juzi omukyala yasalako omwami ebifo by'ensonyi nabikanyuga eri bwe tukanyuga ebyenda by'enkoko nabisalako kukivi kusalako bulungi akanyuga eri nga kanyuga kino kinkoko nkulu mufumbo bulagiriddwa omusingi mukyala n'ebirala kumpi buli lunaku ku tivi bateeka okuleetako obufumbo obukyankalanye buli lunaku fumbo omukazi bamukutte n'omusajja bamukutte nankaniyenze bamukutte ebyakatemba byenyino kandi Allah yava mu bintu byaffe tebikyalimu nansonyi Allah agambye nti waidha tutila alaihim ayatuna ekyomukisa omubi omuntu bw'omusomera amateeka agaffe nti Allah ayagala kino walla ebyabibeera wala mu Luganda nno kintu kya Luganda ekyo omuntu ayinza kubeera ewala mu birowoozo atuddiwa nengaali wala absent minded osoma amateeka ga Allah nti omuntu mubalaba wano bulijjo mu jjuma sinabasituka okwogera bonna ne beebaka wazikula kitazikusala okuli bwegibidde sajja yasoma atekamajidowooza amaddemu kuba tukoine esooka okutukoine tumpambaawo bino bya Allah bebakiramu byebakira walla akubeera walla alinaweza koma kwekyo mustakbiran neyekolaki neyekuza nalabika nti ye waaki wakitalo munene ano kubajibwa ekintu ng'ekyo Sheikh ensinga bwifa bwe batugamba Sheikh nawe njagala otunule nzani atunula mu bino ya Allah yigero kwambala emyaka gisimanyi yigero kwanga fedda tufuke empunyu n'abaana baffe n'ababiro babisomanga ate babitegeera mu ngeri yaabwe bakaba babitegeera ne babiyingira kusinziira nga bwe babitegeera naffe n'abalijja ate abalijja be bajja kusoma tekisi kusoma bajja kumulamu bulala yeffe wayingirira ejjira temubulamu bulala yadde nga yadde abasahaba baali bategeera nnyo baali bamanyi ekigambo biiki balaba kulamu ba biiki ne balaba abaana abasabudde basereebu balaba ku basereebu sikakasa balaba ekyasa kyabwe bajja kujjayo basereebu abatamanyi bano be mulaba mumulaba kunalule balaba kunalule ngaserebuka TV yenna kyasobola akanoonya musajja ate njagala muzungu ng'ayina ku ssente takyategeera yenna n'okakala omusajja omwogaza kisereebu ya ayo asereebu mukazi mukulu alemeddeko siyona yeewuunya sikakibadde ki teyaliko sereebu omuzungu alumazeeyo ayambadde awodola awododde abalijja bino bye tusoma si bibajja okusoma golooza abaaliwo emabega eri emmotoka zibavuga zimuvuga emmotoka y'omunkaago gireeta olwaleero bagiteera bugumu bwa sikulaabu nebagireeta kuliya giteeka bulungi tekyajja ku luguudo yebawe essimu ezasooka zimukwata essimu zaalinganga ekibajjo kya sabbuuni ekalibagikwata obulamu buli ku sipiidi entegera y'abantu ejja mu maaso ejja kuba ya kompyuta ngaobulamu buli kibasoma bakubira ku kompyuta ebyo obulamu bwabwe kati ffe tuli ku bino Obuganda kyakati n'ebirala omuntu yeekuluntasa ku mateeka ga Allah neyeeraba nti munene
si yasaana okubuulirwa ebyo ebyo tebikyakola sheekh njagala tukubulya amazima sheekh mwe mubeera mu mizikiti naye sheekh ekyo tekikyakola kiki ekitakyakola omwana alina okulya kulamu mukukomera babulya batya ofunda okulaba gwaleesa ali obulamu empale gyayambadde naye bati babulya nti tebalya bo bati ebo batuvunaana seeka ebyammwe tebikyakola ebyo si byaffe ebyammwe era byange Allah bw'ayagala era bikirina okuba bwe kitaabe nga bw'ayagala ojja kuvunaanibwa Sheikh Saib Ruswana basomera riba kati riba gyasoma atutiriwo banka bakasika Saib atekawo banka abawole atekawo banka yiyo usamu ewola oba kiri atukole ki atuleke edda twalinanga akayimba kagana kato otuleke tweriire ki obwaki mubulye mubulye kale ebya Allah birina okusoma oba nze mbisomye oba sika Swaibu oba ani yenna aliberawo Allah agenda wetunaafa okuleeta era anaakola ki mu mawulika getebwaggwayo ajja okusomera abaliberawo Allah agambye nti kaallam yasmaaha ng'alinga atabiwulira naye ng'akola ki awulira naye nga kataddemu ki alinga atabiwulira nobuyasira alinga atawulira oyogera abasiraamu bali mugasa okunywa omwenge sibanyula ddala omwenge ati abange baleese ahu alimu omwenge nti seka temuli mwenge bayagala dde okunywa ne babula omwaganya kagala kuseka kali mwenge okunywa onywedde bungi ekikasoni zino libeera okwo akuja kantu katamiiza bayagala dde okutamiirako chansi ne zibabula kati omwaganya bagufunye akakola musiraamu seeka musiraamu nammwe olowooza omuntu agera emaka nga afusikanza Quran omuntu munywa omwenge mwahu ahu kitegeeza ki mu Luganda ahu kyekisebadu munywa omwenge mwahu nga tabikola musiraamu kuyokolako akasase byawo kalam yasmaa balinga tabiwulira naga nti kaanna fi udhunaihi nga balinga mu matu gaabwe omuli waqra envumbo egagguka matuka gakwata samusiramu tuwadde mutalimu nti tolikwawo sikakakata munywedde bungi kikintu kyamatu tegagguka akanti kana fi udhunaihi waqrun balinga mu matu muli envumbo gaggala kama yewunya abantu babakunya ne babasomera amateeka ne bagadduka ne bagateeka ku kunkulu abatadduse abatawulidde ne beefuula nga abatawulidde amatu gaggala kama yewunya aye yatutonda n'agamba nti fabashiruhu oyo yeesiriwazza mu amawulire ag'essanyu agagamba nti biadhabin alimin alinde ekibonerezo ekyaki abantu omwenge mugwagalako ki genda mu byalo olaba omwenge bigukoze dizayini mu bantu olayogere n'amalusu gayiika omulenge gwamukola dde entambula gwamumenyamenya si muvubuka ku kyalo takyategeerekeka gukeera ku sobehi olw'omusajja yakuba omukazi ku tivi ng'akedda kuggulawo ebbaala abantu ne banyiiga nakuba omukazi ate ne gwe bakuba yagamba musonyiye kuba yategeera nti yankubidde ensonga ku sobehi n'oggulawo ebbaala omwenge gukeera bukeera Uganda beetaaga okukeera ku masaka waliwo kuba yasasulibwa akuba obukubi oyo asaana afugire ku ggwanga gavumenti esaana eteekewo abakubi gyesasula abasasule abaana bato ejjinja mukalaba batulaganya ejjinja ennaku kimu ku bibuga ebifumbekeddemu obwonoonefu saawa 32 bali mu firimu azadde bakikala
obwana bugoba oyo mwana maaso alina future. Waliwo wano muganda waffe omwenge gwe gwatwala bamuyitani nviiri mumumanyi zitayinza kuwerekerawo mu nsi muno omugamba nti yawomperekereko nguka woyinza mukani nviiri gyakutambulemu ndamulesanga naye distance kukwanda ku muzikiti wali ku geeti omwenge gwamuva ku nviiri ng'erinnya lye ne gutuuka ku bigere era nviiri yennyini buli w'omulabira anyenyanga ali mu Qur'ani nekusubuyo kwakusula mu busuzi eki musiraamu musiraamu akakulumu yajja kusubuyo wano nga nesaibu agenda okula ekiri emabega ali asaala bulungi agenda okula ekiri emabega ali kusaala imanyi erinnye naye ategedde abaana baffe tugewaza omwenge basiraamu lwaki mumanya abaana banywa omwenge abalaba ne bataata bagunywa omwana kyakulaala abanga okibbirira kubanga okikola akikola taata anywa eyo ku masomero tumanya obukema alina amasabe waabwe muwanike ku mikono bwana bugirawo agagwa ndi mutabani wange ndi mutabani wa gundi mwina ameka tulina abiri utoba mwe mtotalimba mwina abiri nti yeno kana wala mwana mtotalimba abana abo bawanika mangu ati batubulira amazima bayina balaba yo batasubira kulaki kulabayo mugera babeka ayaba bangi ne abantu bamutyawo nawo bonna babira yubanga babejini babejini tubukana nyimba kandi bannange buli ayagala mu nsi muno okufa ekyo nkiddamu nga tokola na mutabani wo muteeke mu masomero gano fulafu tusomesaamu tusomesa kuzimba masawo gagoja kubuuza baserikali bali basomesaawo bazimba bagoja ojja kuba olikola bw'omuliro nga guva emmanju obuuze ani ayo kyennanga ndikumata ayo kyennanga ndialima alyokyeza kaali ampezimu eni alyokyeza yoshana lyakogere bagenda muluwumula oyo nabbi wammwe aliwo okugenda nga abataasa ayokyeka nayokyeka nga Ibulayimu weyesa amasana muge waabwe naye mwana we bwayokyesa iso omuzzamu okusoma ono ayonoonese abitandise bwati bateeka bamukoze eki oyo mwebaze mugulire n'ente tyolyokyeza nti yente eringi kuwadde nabbi wammwe azze okubataasa naye temwagalira ddala kwogera ku bintu ebyo subhanaka allahumma alhamdu